tanga moya galan basta to chisusate kola buli choya galan basta to chisusate kwata moya galan basta to chisusate kola buli choya galan basta to chisusate. Love olinoonya, love olinoonya, ate omukyala n'agamba nkwata buli w'oyagala kasita otakisusa. Nkwaniriza ku mukutu nga rovukosa amawulire ge nkuleetedde ge g'omwami ayitibwa Liam Voice, era nga bw'omulaye mu kayimba awo ng'ayimba akayimba k'omukyala Roma. Mu Febu ngambo zava ne ziyitiŋŋana nti abantu bano ababiri baali bakitadde era ng'omukulu Liam Voice yavaayo n'abeera ng'ayita ku mukutu gye ng'agamba nti bambi omukyala gwaludde naye oba girlfriend gwaludde naye Aroma, bambi ate yasobodde okuba ng'amusuulawo, ate ekyasinga okuba nga munyiza kwe kuba nti kirabika yali agenze n'omukulu n'ayitibwa Brian Wise. Kaakati omukyala n'avaayo ng'alwana entalo ze ku Facebook ng'agamba wetuba twakitadde tukitte buli omu atambula ebibye nga n'omwami alwanira ku TikTok. Wabula amawulire agaakasembayo okubeera nga gagwawo abasinga nga ye mwali mugamba mubalaka balina kolabo gye bagenda okuba nga baleeta mubali kasitant. Tetunnaba kubaako na kolabo gye tulaba, naye ate ekiriwo kiraga nti abantu bano ababiri baddiŋŋanye nga bw'olabaawo bwe babadde eka awantu owamu nga bw'olaba bupeke obuyitiŋŋana. Ekyemmanyi era bwe bavudde ku peke waliwo ekyenjawulo ekyazzeewo kaawo nga bw'omanyi baserebu abo, ng'ate omuntu oludde okulaba muntu munno newankubadde toli serebu era obaako ebyakabi byobyoyagala okubeera ng'ozzaako. So kakati yes, Liam Voice ne Aroma kirabika ng'omukwano guzzeemu ate okuba nga gubasaza mu kabu, era nga w'obalaba awo mu momenti zaabwe ze balimu. Baana bato, bavubuka bato, bantu balinamu okwo ku talenti, buli omu alina eddoboozi nga yakutulidde mu luyimba onyumirwa wamma. Kakati kirabika ate kolabo eno tetwabadde tusuubira, kirabika si bwe kiri. Bantu mukwano gwazzeemu balaka baali bafunyemu obutakkaanya nga right now bali mu mukwano ogutagambika era omukwano ogusinga ddala okubeera nga yes muzito. For now sigenda kubeera nga nsukkawo wano, ge gagaliwo for now ge nsobodde okuba nga nkuleetera. Nja kusaba just Mukama Katonda abeere nga nyambaako nkuumire. But before I leave you, nja kusaba mbi subscribe nga like nga comment nga ate buli kimu kisobole okuba nga kigenda bulungi mu maaso. For now, bye. Kola buli kyoyagala kasita tokisusa te, kwatanga b'oyagala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te, kwata b'oyagala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te. Watanga moya gala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te, kwata moya gala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te. Watanga moya gala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te, kwata oyagala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te. Watanga oyagala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te, kwata oyagala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te. Watanga oyagala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te, kwata oyagala kasita tokisusa te, kola buli kyoyagala kasita tokisusa te.